siona jyosin zira okubanga wekumide ku Progen Media TV mkwebaza era nkugamba nti webali kusubscribinga nonyiga naka kade aka notification okusobola okubanga ofuna updates buli story jetekayo nobanga guo muku basoka ojiraba noji commentinga kutukwebaza era tukusimira dala. Yes, abana abenja ulo, bakadama abali Dubai, abali Qatar, abali Jordan, abali Oman, n'abantu baffe abali Uganda. Tubeba zayo na jemsinzira, tubeba lizadala, temujango kumweyongere okusharinga, okulikinga, n'okubanga information isinga mujijawan. Yes, onaku olwegulo, mauli genja alo bawa. Nti fena tumanyi nti, mumbera iyo kuba nti fena tulimu lockdown. Abakulu mu ministry eya labor oba eyaba nabantu abatwala abakwasaganya ebyobukozi emirimu egyenjawulo basobola okubanga bagalawo kampani ezitwala bakadame ebweru oba abanaakola emirimu oba okolera abawalabu oba okolera abantu abenjawulo bana ababanga bafuluma Uganda basolo kubanga bajigalawo era ne bagana kampani okuddamu twala abantu ebweru naddala bakadama. Na ye, unako olwegulo, Minister of Labor, Chadachi yavuddeyo, nesobola kubanga, mubutongole, yasobola kubanga, egulawo ofisi zonna, negamba nti, baddemu batwale, abantu okole ebweru, baddemu bakwasaganye emirimu gyabwe, nga bwe gino okola ki, nga bwe gino tambula. Osegera, era, kampani zino zasobola kubanga zifuna essanyu, omuli kampani nga, ya Calvin Kanja, Immigrate, Care Services Limited nga yemu ku company eyegulidde erinnya mu kuyamba bakadama n'okusobola okuba nti babakolera. Olunaku olwaleero ffe kye twagala okubanga twogerako ku nsonga eyo nti mulimu companies nyingi ezitwala abaana ebweru naye mu process y'obatwala zigezaako obasuulirira naddala bakadama ab'enjawulo. Abaana ne babonaabona nga balina ebizibu naye nga bo tebasobola bayamba. Ate n'ekirala nti abaana abasinga kontrakiti zaabwe zigenda ne ziggwako nga bagala kudda waabwe naye ne batafuna busobozi bumala kusobola kubanga badde waabwe olw'ensonga nti ba agenti abasinga mu zino companies ezitwala abantu ebweru ye kasitoli amutwalayo ye n'afuna ssente ze abatayagala manya biddako eri omuntu oyo oba eri kadamu oyo okisegera. So zino kampani nga ziggulawo fenga bannamawulire ku Progen Media TV kye twagala okubanga tubagamba nti ba agenti ab'enjawulo tufeeyo nnyo ku bulamu bw'abantu bakadama, tufeeyo nnyo ku bulamu bw'abaana abaana, si ssente zokka naye tufeeyo nnyo ku bulamu bwabwe kubanga abaana babatwala eyo abaana abamu kontrakiti ne ziggwako, abamu ne balwala, abamu ne babayisa bubi, abamu ne babatira nayo. Naye nga gwe agent simyo wajija na kutomanyi bifa ku mwana oyo kujjako sente z'omujjako buli mwezi nga bosi we asasudde. Fe ebintu ng'ebyo nga bagulawo zino kampani tetwagala kubanga biddamu era tubivumirira. Era bakadama ab'enjawulo abamalayo kontrakiti ba agenti baabwe mugezeeko nnyo mwana abatagala renewing a contract gezaako omuteerawo embeera asobola kubanga akomawo ewaabwe. Temubakozesa by force osegera ate mugezeeko monitoringa embeera bana abaana mwe bayita embeera abaana bano mwe bayita ti omwana ono akola naye ayita mu mbeera ki osegera kubanga abaana bangi bayita mu bizibu, abaana babatulugunya, abaana bababonyabonya, naye nga gwe agenti onyumirwa bunyumirwa ssente ze bakuwa osegera. So fenga ku Progen Media TV mu mbeera y'okuba nti baguddewo kampani zino bazikiriza okuddamu twala abaana ebweru okwexpostinga leba tugezaako okubanga tubakubiriza nti mugezeeko kuuma abaana bano, mugezeeko bateerawo embeera ey'okukola mu ddembe, mumonitaringe ba bossi baabwe,
mugezeko bayamba n'abaana bano bagezeko kuba nti befuga mu nsi gye bali balime kukyokoza bano baki babosi baabwe. Yes, ku Prejean Media TV ensonga esinga tuziggusiza wano ne tubanga twegeyageyamu tusobole okubanga yes tubeerawo mu mbeera ya Uganda, tubeerawo mu mbeera yonna bakadamu afe ab'enjawulo abali e Dubai, abali e Qatar, abali mu Oman, abali e Jordan, abali e Bahrain, abali abali wali mu Riyadh, Saudi Arabia, tubebaza era tubaagala nnyo ena gye musinziira okubanga muwulira Prejean Media TV.